abasawa basuru mukumi bisatu abatikiddwa ku dwayiro ensambya kubaddeko abasomi bannansi n'abakola mu laboratory era nga batikiddwa omuyambi wa ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Christopher Kakooza. Musomba tanatikira bayizi basoze mu kitambiro kya misa ne bakubirizibwa obutejajjamya wabula batuuse obujjanjabi ku bantu nga basomeseddwa. Omukolo gwetabiddwako ne minisita w'ebyobulamu gavumenti y'e Mmengo Dr. Ben Mukwaya yennyamidde olw'obujjanjabi obutamatiza mu byalo bw'atyo n'asaba abatikiddwa okugenda mu bitundu ebyo bajjanjabe abantu. Bafeeyo okutumbula obujjanjabi Akulira eddwaliro ly'ensambya Dr. Martin Nsubuga asibiridde abayizi bano entanda ey'okutandikirawo okukola baleme okwerabira bye basomye. Abaweereza balina okubeera nga bejjukanya buli bbanga. Kikulu nnyo okwejjukanya kubanga enkola y'emirimu ekyuka. Mu ngeri y'emu abakulira ettendekero ly'ebyemikono erya Namasuba College of Commerce batikidde abayizi abasomi mu 8 abakugusa mu masomo ag'enjawulo omubadde n'abavuzi ba boda boda. Omukolo gukoleddwa Minisita Mbezo w'ensonga za Karamoja Babula Nakesa Owundo akubiriza abavuzi ba boda boda okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti eziba zireeteddwa. Uganda tekyali nti omuntu alemereddwa okufuna grade ennungi yanoonya bitibet nedda. Every Ugandan needs skills. Why engeri okaje tunabeerawo. Akulira ettendekero lino Haji Jamilu Sebalu akubiriza abantu bulijjo okubeera n'embalirira mu bye bakola kibayamba okutuuka ku biruubirirwa byabwe. Omuntu kuweefuula omuntu ow'enjawulo. Bw'oba oyagadde okufuuka omuntu ow'enjawulo ofuuka. Bw'oba oyagadde okufuuka omuntu omubuufu era bw'okola ki? Bw'obeera.